Kyokyo kyennyini. Kati gavumenti eno ekola etya ebintu? Nagenda ku bbiri. Naye twagenda ffenna. Ku bbiri. Twagenda ffenna. Yaka nga kumi na kusibe jisi. Jisi nze mune mkumi na amu. Nga kumi na itayo kari. Jisi. Jari meji. Miaka jibweze. Tuwari ya wina. Ya mga Uganda. Bako ya sitwela kuku nsongesi. Satu. Nga ngamba Kakande. Physically. Nga nina kamera ya neck. Miaka jibweze. Yali ya national, ya Panasonic. Panasonic. Nemugamba nti nangamba nti gabule se kamera naye kandete yangi nemugamba leta chikozi naleta bili nasimbe munge tunote muna simba de nange tunote mwe napa bagenze nemu napa ne tu staging ne tu kwestala ko kunsongeze set kali waliwo mati wali naliwo kakati na so faso kera kusonga chi okagamba abachala oina osiza bakaza basoba mu Kakande na gabadi Naganti sibe langa kona bachala basoba mu mulundi gumu. Ono kasita tukwatagana ku wiki. Naga ne tumukati ndengako. Oluganda. Walina omukazi omuchala go wawasa go bayita bwe bati. Nabbi na mulamba. Nagati tuya ukana. Tuya ukana. Era safu na malala ngo yencha muli. Kofi ne kudda ku bwati. Nagati yakira nayi. Ne tuza ko bwitu. Amwaga gatambula ago. Kakati ali mbasa. Ne tumugamba uwo kuna. Gwe walina. We muletera na munyonyi. Ngo mujobo mujarubu basi. Oba mujatisangani. Ne na sanga yabaleka. Ne tumugati situmanji na gatambula. Ne gatambula wali. Ke wali. Ke wali. Ndolo chalieka. Ne tumugati atono afanana gaba chai na gasi mu chai. Watu kama mukorea wewe yayogera au sasa yayogera kawanga wanga kali au Singapore ni chai na mufa east ya demogati atoyo na ganti ida na iya gendo kujia ngo mulala agenzi kakati oyo gwe yali na kwao ngabali wo mulala omubiso omubisi bwati mugole muto abya kagabiri mwena yali akamuwa soyo yali akamuwa demogati bano na ganti siberanga ko na mukazi babiri mulundi ku munyumba emu Kani tusikala nga twebuuza bwebuuza. Twebuuza bwebuuza nga tugamba. Ekintu kino kiri mu kuba nti w'obeerera ne mukyala we tewali mulala. We wali omusango. Akati ye bwati bwati. Ne tukireka nga tugenze kukizaayo mu bakadde. Okijjukira? Nkijjukira. Ekyobufumbo kijjafu. Yalagira ddala nti ye talina musango. Abakazi bonna tabeeranga na babiri mulundi yeye yakiraga ye yakiraga ye naye kakati kyasigalira bakadde ko nnyonnyola nti kiba kituufu kiba kituufu musoma mutya mu Bayibuli yagamba nti omuntu yena akkirizibwa kujjako nga mulanga gwa bwenzi kakati bano obagobera ki yali badde bakadde kibatuula okuwuliriza abo bali bogambye kati bano abasatu bwakagoba baba yali akagoba nagoba okubagobera ki oliko ki ekibagoba nimbamba kuyi nga sikyabagala kakati awo tegeri yaje tukati kati awo kamera ekyokubiri abaluganda kyebesitala kekira kyekigambo kino ekyoluziru abantu mwe banaba yakiwulira nenda ayine ansa ya jiri na iye kozi ya gamba ya gamba nti yesu ya sangu mtu anga ina maso ya mtu ya kamita kaya ya mga ati geno na ave mchidiba mchidiba cha soo kani tumuganti chino chidiba cha soo chinangi chichino ni tumuganti kati ya undo za nziku langa tumuganti mwa ya gamba nti tetukola yesu ya kola wabula tukola biya tu gamba kola kakati na gamba nti kakati kwe Kulangu ni mkwano wangu. Atoli mkulu wangu. Kati nkukiriza. Nkukiriza. Tabule mkukoto. Otyo? Ojeda yu. Uchiwe mkukoto. Waliu. Waliu. Nemo gati yu. Nazo siketeke kete. Netu jachiko. Echase mba yu. Na uchiwe kena neche vifana yu. Nemo gati chifana yu. Chare vrandi joni yichiri wabwe wangu. Echo msaji unu mbuka vatu ndevu hati achamili ndevu hati. Ya ine choku damu. Ya gamba hati. Ya ganti kwa mzei uo. Oba mzei uo mtu wabaya yafa. Ngatachi alimusi. Ebifana hiyo nebili mnyumbo biti. Oh,
Abantu bachiulira bubi nakati icho nja kijjawo nja kisimura by the way enkere ali akisimuti yagambe icho echo echo kandi nja kijjawo icho nacho nja kijjawo nebe ali amaliza nakati naye ku Luganda abantu banabane sitarako bote baina registration omukati baina nakati kwa chiti bafayo kungeje be wandisa ne bayingirire byange ne mukanti anti obanyi tuli mubiri ngeri nje tuli mubiri ebyo bwono obitereza ebisekate tujja kulaba ne tereza kiri ekyo bufumbo tutereze ne kino kyo kyenyine kati government ene ikolete ebyo nagenda kubiri ne tugenda fenna e kubiri e twagenda fenna kubiri e nakanga kunga 10 n'okusubigisa yisinze mune mu 10 na nga 10 na itayo kali e jali meji e miyaka jibwese twagenda mu kyabo Luganda bakwesitala ku nsonge 3 ngangamba Kakande physically nga nina kamera ya neck emiyaka yali ya national ya panasonic nemugamba nti nangamba nti gabo lese kamera naye kandi te yangi nemugamba leta naleta bili nasimbe munge tunode munasimba tena ndi tunode napa bagenze nemu napa ne tu staging ne tu kwestala koko nsongezi setu kali waliwo mati waliwo naliwo kakati naso twasogera kusonga ki okagamba abachala owina owasiza bakaza basoba mu Kakande na gabati naga nti sibera ngakola abachala basoba mu mulundi gumu ono kasite tukwatagana ku wetu naga netumukati ndengeko Oluganda walina omukazi omuchala go wasago bayita bwebati nabbi na mulamba nakati twayukana yes afu na malalangu yo nchamu ni haa kofi ni kubwa kubwa hati nakati yanti ilana hii netuza kubwa itu hama wanga ya gata ambla kwa ya wakakati ya limbasa netu mugamba uwe kuna go walina wemule tirana mwenyeni ngo mujobo mjarubu ubasi wama muja chisangani nena asanga ya baleka netu mugati situmanji nakati tewali tewali kudole chualiyeka Hitumugati atono afana nangaba chai na nangasimu chai watu kama mkorea wame ya yogira hao ya yogira kwa wanga wanga kari ya Singapore China na mufa isti yao hitumugati atoyo nangati idana hii ya gino kujia ngomu na lagenzi kakati oyo gweyalina kwa hao ngawali uomu lalo umubisi umubisi bwati mkule mto wabia kagabi ni muena yali ya kamuwa soyo yali ya kamuwa soyo hitumugati manuwa nangati sibe langa kuhu na mukazi babiri mulundi ku babiri mulundi ku munyumbe mu kandi tusigalanga twebuza bwebuza twebuza bwebuza katugamba ekintu kino kiri mu kubanti woberera ne mukyala wote wali mulala we wali omusango akati yobati ekyo ne tukirekanga tugenze kukiza yo mbakadde Ochijukira. Ekyo kufumbo kyakyo. Yalagira ddala nti ye tayina musango. Abakazi bonna tabeeranga na babiri mulundi. Yeye yakiraga. Ye yakiraga. Ye ne kakati kyasigalira bakadde ko nnyonnyola. Nti kiba kituufu. Kiba kituufu. Mumusoma mutya mu Bible. Yagamba nti omuntu yena akirizibwa. Kujja konga mulanga gwa wenzi. Kakati bano obagobera ki? Yali badde ebakadde kibatuula okuwuliriza abo bali bogambye kati bano abasatu bwakagoba baabanayali akagoba banagoba gobera ki okubagobera ki oliko ki ekibagoba nimbamba kuyinga si kyabaagala kakati awo otegeera ekintu kati
Ekyokubiri abaluganda kye beesittalako ekirala. Kye kigambo kino eky'oluziro. Abantu mwe banaaba. Yakiwulira. Naye ayina ansa. Yagirina. Kozi yagamba. Yagamba nti Yesu bwe yasanga omuntu nga ayina amaaso. Teyamugamba nti genda onaabe. Mukidiba kye. Kale tumugamba nti kino kidiba kya siro. Kinange kiikino. Netumugamba nti kati awo yagamba nti tetukola. Yesu biyakola wabula tukola biyatugamba kola hiyo kakati bwe na gamba ati kakati bwe kulango oli mkwano gwange atoli mkulu wange kati nkukiriza kulokya nivutabule nkokoto otyo ojienda yo uchiwe mkoto waliwo ni mkati echo saa naso siketeke kete netu uja chikola echa semba yo Nechogera nechebifana nyi. Nemugati chifana nyi chareverandi John echiri wabweru wale. Echo musajjo no mbuga vatu nde bwati achamiride bwati. Ya ine choku dam. Yagamba ati aganti gwe muzeyi wo oba muzeyi wo mtu wabaya fa ngatachi ali munsi. Ebifana hiyo nebiri bunyobo biti. Chodachi ya chichiri kweto fayu ebe vifana nyikolo otia tereka na hechi nechari virandi joni joni takuzara mumubiri akuzara mumuoyo abantu pachie sitarako nti joni yafaa ubiri yafaa ngawe yafaa kate guwe chifana nchireke ubo chaga na chituwari mudiro lio nyewa nukuchachi abantu pachi ulira mubi nakati hecho njachi jau njachi simura by the way enkere yali achisimundi yagambe hecho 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 akati njachi jau hecho nachua njachi jau na hivu yali amaliza nakati na hapo Uganda abantu wana wani esita lako bote baina registration omujuke mungati baina nakati katuwachi tebafayo kungeje vee wandi samu ni vayi ingirire vya ni mungati ante umanyi tulimubili ngeri je tuli mubiri ebyo bwono bitereza ebisekate tujja kulaba netereza kiri ekyo bufumbo tutereze ne kino